Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh, Uganda, madam si zamani na. Inshallah subhanahu wa ta'ala sio sasa kuni mimi nije kumbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumuramwa sunna 10 olabe sunna namba 78. Nabaga baganda bange sunna zino jagana tuziraba mpora mpora inshallah ta'ala. Allah na todo subuzuzi malayo kupaka 10 kutusa ku 10 sore inshallah tujja kuba tusa ku 10 bizi subhanahu wa ta'ala. Mpoze chikuru kyabyo ne kiriwo ntino kwe kuberanga sunna joyize giteke mu mukora kye kikuru. Oli okubanga omanyi sunna 15 nenga tozikolira ko ozo batozimanyi. Wo bali wan tozimanyi. Kubanga ozimanyi nenga tozikolira ko kibali wanti batozimanyi. Amanyi esunne munenga ajikolirako oyo abagimanyi. Kubenga tamanyi luwarabu luwayo, amanyi Luganda, amanyi lunyoro, amanyi kikachikola. Sikulu sunna ajimanyi, nti kino mbako asalema akisomesa. Kino saba bakikola nakyekwatako oyo yabakimanyi bw'abakikoleddeko. Sunna 10. Baganda bange, kinyonyola okubajjukiza. Mbako asalema balagidde ensonga eba sunna. Sitatulagira tukole bwe tuti, tukole kino, tukole kiri, eba sunna jiko kukikola. Ate era omubaka wasalama abanga azizizza ensonga natugaana kino natugaana kiri kiba sunna okukireka. Omubaka wasalama atulagira ensonga tukole ensonga bweti ne bweti ne bweti eba sunna kiba sunna okugikola. Ate era omubaka wasalama singa alina kyatuziyizizza kiba sunna okukireka. Omubaka wasalama abanga akoze ensonga kyaba akoze kiba sunna okukikola era kyaba aleese nakyo kiba sunna okukireka. Ibn Qayyim rahimahullah yagamba nti omuntu okugamba nti nno akole omubaka wa sallama kiyaleka katugeze n'agamba nti kazine ku idi oba abeere nga azina ng'ateeka omufumu kabuli oba akole mauledi ebintu bifaanaganako bwe bitu singa omuntu agayeka abikole ngamu n'ekimubaka wa sallama yabireka abanga agamba nti akikkiriza okuleka omubaka wa sallama byeyakola bwati Ibn Qayyim bw'agamba rahimahullah nolwekyo sunna okukola omubaka wa sallama kyalagira era sunna okuleka omubaka wa sallama kyeyaziiza sunna okukola omubaka wa sallama kyakola sunna okuleka omubaka wa sallama kyaleka lyensonga enkulu tube nga tugyetegereza bulungi kati mu odi eno nsonga enjawulo okubajjukiza baganda bange lwaki njawulo okubeera nga mbatuusaako kwe kubeera nti nno omubaka wa sallama zino ensonga bbiri ezitugaana ezitugaana omusiraamu okubeera ng'ozikola w'ozikola oba okoze nabbi kiyaziiza oba yawukanye ku sunna so ate bw'ozireka n'oziyeziiza kwono ntazikola ntazisemberera ate olwo oba oli ku sunna kubanga oba oleese omubaka wa sallama kiyaziiza ensonga zino bbiri bw'ozikola oba yawukanye ku sunna kubanga oba okoze omubaka wa sallama kiyaziiza so ate era bw'ozireka n'oba nga tozikoze oba oli ku sunna kubanga oba oleese omubaka wa sallama kiyaziiza nsonga ki hadithi nga ejiwa ku Salim mutanu Abdullah ibn Umar. Salim ono mutanu Abdullah ibn Umar. Mubana ibo na ya singo kufana gani nyo Abdullah ibn Umar. Wate mami magamba wa mwogira kuki. Ya singa abana ibo na kufa abana Abdullah ibn Umar kufana na Abdullah ibn Umar. Munda vikaye mumberaze mkwe kuata kusuna na kubira kudini. Ulid. Ya singa abana bonna ba Abdullah ibn Umar okubiranga yekwata ku dini okubanga afanagana kitaawe. Yali ekwata nnyo ku sunna. Nga kitaawe nebwe yali ekwata nnyo ku sunna. Era nga ebaga nti Abdullah ibn Umar ya singa okufanagana taatawe. Olwo kwekwata nnyo ku dini. Salim mutano Abdullah ibn Umar nga ajja ku kitaawe Abdullah ibn Umar. Yatusomesa nti mbaka wasa tugaana ensonga bbiri. Esooka yatugaana an al-julus ala ma'idati yushrabu alayha al-khamr. Tuziza okutuula ku kijjulo okutuula mu kifo kutuula ku mmeeza yushrabu alayhi alhamru banywera omwenge bagabulira omwenge oba batundira omwenge ekyo nna kiyingira mu nsonga eyo emmeeza kwotudde ku bagabulira omwenge emmeeza kwotudde ku banywera omwenge oba omwenge we guyita mbaka wasallama yatugaana okubeera nga tutuula mu kijjulula ekyo yatugaana okutuula kubanga tutuula ku mmeeza ezo ku ntebe ezo wa an yakula arrajulu wahuwa muntabihu ala batinihi ekyokubiri kiri mu hadisi ekyo yatuziyiza ye muntu okubeera ng'alya an yakula arrajulu omusajja okubeera ng'alya ategeeza n'omukyala
muntu okubeera nga alya owa mumbatuhu ala batinihi, nga yeebakidde ku lubuto lwe, agalamidde ku lubuto lwe n'abeera nga alya oba okunywa. Ekyo nno mbafaasano ensonga ezo bbiri ezituziyiza. Kati omusiraamu okubeera ng'ozikola owayawukanye ku sunna, okubeera ng'otuula bagabulira omwenge oba banywera omwenge oba okubeera ng'onywa oba okulya weebakidde ku lubuto lwo, owayawukanye ku sunna. Ate bw'ozeewala neweewala okutuula ku kijjululo ekiriko omwenge oba mbaga oba mukolo gwonna abapate kasita omanya nti kuliko omwenge, neweewala okubeera ng'osembera ku mulimu ku mukolo ogwo, ate olwo oba oli ku sunna. Era n'obutalyanga weebakidde ku lubuto nakyo oba oli ku sunna. Okuggyako kino ekyokuba ti nno omuntu nga talina kyakukola, tugezeeko nga talina kyakukola mu mbeera yannaakona tinaaba nga alyanga yeebakidde ku lubuto oba bulwadde oba mubeera ki, ekyo kirala. Naye ekyokutuula wali owebagabulira omwenge oba ku mukolo oba mu restauranti oba luddawa, mbaka wa sallama yagaana. Hadithi eyo musunna abi dawuda mweri namba 1374 ne 1375 sunan ibn maja 1377. Albani rahimahullah yajogera ku hadithi nalaga obutuufu bwayo mu sisatu lhadithi sahihati ne mu sahihi ibn maja, nakubadde erimu kunjawukana ku butuufu bwayo mumanyi, naye nga Albani rahimahullah hadithi yagituusa nalaga obutuufu bwayo mu bitabo ebyo nga bitulabye sisatu lhadithi sahiha ne sahihi ibn maja. Mmanyi wekitabo ekiyitibwa Aunu lmabud nga nyonyola ku hadithi eyo yagamba bwati, يقول الحديث يدل على أنه لا يجوز الجلوس على مائدة يكون عليها ما يكره شرعا. حديث يبيت لغا نتشكر زيبغا منتوك بيرانغا تولا كميزا كشجولو كمكورو وغوريكو چوچينتو اجتما مبو السلام كبانو چتشكيزو مبو السلام وكبانو چكوليوا كشور بالخمري كتنغابو ورابو كنيوم ينجي abantu bagakitamwa naye nga bategeeza ekibuna kiri haramu n'ekitamwa byonna mu ddiini. Tugeze waliko kati ng'okuba nno bali mugabulyako omwenge ekitundu omukulu ogwagabulyako omwenge kashurubi lhamuri wagairi dhalika n'ebirabo ebyo. Hadisi kati betusomesa ensonga eyo, tekikkirizibwa muntu kubeera ng'atuula ku mukolo ku kijjululo ku mmeeza webagabulira eriko haramu. Eriko ki? Eriko haram, eriko ekitakkirizibwa mu ddiini okubeera ng'omuntu kikolebwa. Kati ng'okugabula omwenge ng'omwenge wagairi dhalika n'ebirala ng'ebirala ebitali mwenge, tugeze yinza okuba nga ba muziki oba ndongo tufaanagana kuba ebyo. Lima fi dhalika min idhihari ridha, kulwaki? Kubanga buli muntu watula ku mukolo gwe guti oguliko ebintu ebiri haram, aba ayolesezza okusiima. Ayo sizo kusima tayi abamanyi wa ine teka li waga wa fikihi. Ti arriba bi shayi. Omuntu kubira nga asime chintu. Kiba afana gana ngeira achikoze. Kabenga ita achikoze. Nina nayulesa okusima. Wafana gana nga achikoze. Nga ira wana banawo chimanyi mulungi nyinti musunna. Muli njiwa ita sunna njiwa ita takriri. Mbaka wasa manchi alaba usaba achikoze. Mbaka nabira nga alago kusima kucho. Nichingira musunna. Kati omuntu lwasiima ekintu n'asiima ekintu n'abanga alaze okusiima kwakyo n'atakivumira n'akireka abanga akikoze. Kati omuntu ono lwatuula, omuntu lwatuula owagabulira omwenge oba restauranti oba mukolo oba kiki oba wali endongo, ndongo zivuga zikola ki ku mukolo nga yeesiimidde n'atuulawo n'agala kabiriwo, aba ayolesezza okusiima omulimu ogwo, n'ekyo n'abanga naye yeegasse butereevu omusango. Aunu lmabudi nanyini kitabo ekyo agenda mu maaso n'atulaga rahimahullah nga anyonyola hadithi eyo agandi waala annahu kyakituyiga mu hadithi eyo waala annahu la yajuzu lakili muntabihan, era tekikkirizibwa. Hadithi etusomesa tekikkirizibwa omuntu kubeera nga alya nga yeebakidde ku lubuto. Nolwekyo baganda bange ensonga etubeere nga tugyewala. Sheikh Abdul Muhsin al Abadi Allah mukuume nga yogera ku hadithi eyo yagamba nti la yajlisu ala maidati mushtamilatu ala muharram. Omusiraamu hadithi betusomesa ntokkirizibwa omusiraamu okubeera ng'otuula mu kikulu ku maida ku kijjululo ku meeza awali eriko haramu,
tokizwa kubera ngo jitwa ko fala yahdhuruha wala yashariku fiha tagenda wali haram yati eta muharamu uyu bwatu hadithi agawa hadithi yakola yitengeza nicho waganda bangisoge tugenga tujie kwatako ndi kiri sunna mtu okwewala ensongezo birik okwewala okubera ngo obera ku kijulo wa restauranti obe meza yuna egabulirwa ko mwenge banyoro mwenge obenga gutogonywedde atera nokwe wala okubera mu mtu olya ngwe bakide ku lutolo sheikh nga tumaliza sheikh bama buuza ku nsonga abdul muhsin habadi ne sheikh mabari wa sallu thaimin wa rahmatullah basira bidde babu zwa ku nsonga yo kubera singa restauranti yabadde tundu omwenge restauranti tundu omwenge waduka tundu omwenge abafu enzikizo gula mwe chokulia chile halali. Bagamba, chugula mwotu wale, kugula mwotu wale, chitufu chikiriziwa. Kugula mwotu wale chikiriziwa. Na yoku kugula mwotu ule, mwagabuli do mwengi. Mwengi yoku itingana na yoku tudembo gonyo waka sodako, ite chikiriziwa. Kugula mwotu wale chikiriziwa. Na yoku kugula mwotu ule, mwengi yoku itingana na yoku gonyo waka sodako, ite chikolaji, ite chikirizo. Shekho Abdul Muhsin Abadi, hafidhahullah ya gama antino mbukuwe wale chifuwe chito chisingo kubira echirunji kwe wale gula mchifuwe chito chisingo kubira echirunji duka litundu mwenge litunda ni soda wale wale itunda soda antitunda mwenge kati okwe wale ni itunda soda no mwenge chisingo kubira echirunji na kwa toge na kukula wale ni onywela wali mwenge ogune mwili itatunda mwenge na litunda soda yuka chisingo kubira echirunji ni hengo walio kukula o techiganiwa pubanga toge na kutula o soda soda omugunywa ka soda ko nganda omwenge bakola ki na omwenge batwale kyabwe ekyo chikirizibwa niwo ogula obuzi nogenda agabala ga chikirizibwa na yayi waze kifonge ekyo gulawo singo kubere ekirungi jali. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah as-salatu was-salamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tarwi'u al-Muslim. Ukutisa al-Muslim. Ukutisa al-Muslim. Kuteka mbira yumutisa. Uwe mkanga. An Abi Hurayrah radiyallahu anhu qal. Hadithi jauku Abi Hurayrah radiyallahu anhu ya gamba. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wakwa Allah sallallahu alayhi wa sallam ya gamba. وَنَشَرَ إِلَى أَخِيهِ بِحَدِيدَةٍ وَيَنَا أَسُونَغَا إِيمُغَانْدُو مُسْلِمْ نَامُسُونَغَا مُنِيچُومَا فَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ تَلْعَنُهُ مَزْمَدْرَا مَلَائِكَةَ بَقُلِيمِيرُو مُونْتُو يُحْسُونَغَا مُغَانْدُو مُسْلِمْ نِيچُومَا حَتَّى يَدَعَهُ كُتُوسَانِي سُونْغَا يَادِلِس وَإِنْ كَانَ أَخَاهُ لِأَبِيهِ وَأُمِّهِ كَبَنْغَا مُغَانْدَاوِ kuluwa kitawe, kusaidia kitawe kwa mamawe kukama mugandu wa dala. Hadisi hiyo, hiri muslim. Kusana Nabi Dawuda, Abdurrahman, hadithi jaku wa Abdurrahman ibn Abi Layla, ya gata anna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallama, umbakawa Allah sallallahu alayhi wa sallama, kala ya gama, la yahillu li muslimin, wa muslim takiri ziwa, أن يروع مسلما وكبيران تيسا ومسلام وكبيران أكانغ ومسلام ومبيرايكم تيسا ناوي رحمه الله يا قاما حديثي فيه تأكيد فيه تأكيد حرمة المسلم مليمو وكتن ينلانك كاتلزا انتي مسلام ومبيرا زير حرام وكبان ومنتعملا زيران يلاكو وكم تيسا تيسا كم تيكا ومبيري يوكتيا والنهي الشديد عن ترويعه عن ترويعه الى حديث يريم وغانوا قاما يدردر وغانوا قاما يدردر وكتيس المسلم وتخويفه كمكانه وتخويفه نكمتيس وتعرضه بما قد يؤذيه نكمان المسلم الى حديث يريم كتغانا التعرض بالمسلم بما قد يؤذيه ويران akore yo muslim bima kadi udhihi kinzo kumvira ko kubanga chimuna kwaza wasawau sinshonga kana hadha hazilan sinshonga byo abikola nga hazilan hazilan awala iban ga kusaga na kuzanya
tokiza kuzanyira ku musilamu mbere ya kumutiisatiisa mbere ya kumuteeka mu kutya mbere ya kumukangakanga kabe ngu muganda wo muzaliwa mwenna kabe nga timuzaliwa mwenna naye tokkirizwa omusiraamu okubeera nga omutiisatiisa la taruya al muslimu haram bikulli hal kubanga okutiisa omusiraamu nokumuteeka mbere yokutya nokumukangakanga حرام بكل حال كير حرام بين الزنة ولعن الملائكة له يدل على أنه حرام بمريك وكبيرك بقول يميره ممتواتي سوم سلام وكنت باك سوك مصونغ مبريك ومتيسا وكنت تشوموش مصونغ مبريك ومتيسا يستنغو كانغ بكانزو تيسا بتيسا ومني تشونغو بدو ساقا تباتي توكا كسا ومريك وقول يميره ممتواتي أقول يشينوش كتو مريك وقول يميره ممتواتي يشباكي لغاندي يشينوش كيري حرام nolecho kichimanyi waganda bangete kule iza wanto bazi watayo kukula nosanga wali mbele kusaga saga akoze chintu yetisa msira mune echu mkanzi wujit nga mama ya ganti ya wada saga echina chile haram haramu mani hiju nda anu huu mafasile masizito chukula kwa msira mamu munawe rahimahullahu munawe ya gama wanawe haza lima fihi iza kachibengu wado saga kiyengo mtada saga kubanga kirimo kuna kwa zo msilamu usango linga kaze munne ngati ibude na mtu magunda kwe kaze kya gunti ye muse te olide kati yo mtu yokanga kanga msilamu mu kuido msilamu esim nengo mtisa oli mukusaga echi dinte kiriza haramu kutisa msilamu kutaye mbere yo kumtisa kube sim no mubikira atanawa kufa mtekwa mbere yo kutya bamzo kudera kudera eh bana ya de saga kube sim no mugame nsonga nalucho kutiso msilamu mbira yu ni mkisa jikirizu wa amanyi amanyi mwongira kwa ringa shefama wadu mwuswale wa fahimu na wafallah ya gamu nukukube ngombe kuwilo msilamu ngombe mbira yu kumtisa kunge ngombe mkanga bukanzi wamba kukube mbini mwatu kibibi wangu bisonya ya niye bifusu haa kukube ngombe kumukumu kumukumu nga inga ugamba waka angi bisoro msilamu ni ikanga mtufu na ajilo kukua kufoka kukua kweli kule yopano kule chintucho mnaye chirimo kango msilamu nukumutisa chumani hiyo na anu huu chumbaka asila mnashiziza waganda bangi mbaka chava aziziza tichiba chakuza njira kukukati kastasi kulani yegame madema njino kuwa Allah ya chigana singa aya madema sumine katista yu hadisi wa hadisi echo katiguma mabuze naba ine integereyo oyaba mabuze nyine mafasila mbazize nsonga manyantino Allah subhanahu wa ta'ala ya mutuma ya amlagiro kubiranga tumugondera atukakasa ko kubiranga tutwaleyo nayo atugambi wechitiba alayhi salatu wassalam no kubiranga tumugube mu berazo za nna sallallahu alayhi wasallam okujjo kwezo zizye ko zizye ko njuri zinga mutugaba tutuzigoberera na yibi gamo byo natubitwala wa sallam byo natubitwala yatubigondera yantu bera bagonvu bwachana gidde tukole chaziza tulina kubera nga tuchewala nibi yakoze byo nabyo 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 na byo na kubera dale waka toka kugenda ku masjid gena mu jihad rudawo wa muona wali tubikola kujoke yabiga ujuzi buze ndi haye kana kubadde achikola te mukireke ne wabatu wali bujulizi bugama te mukireke byo natukola ye aslu ke chikolo banange Allah gaya kadikala kwa fiyo rasulillahi uswatun hasana mazima dalamuini chukula kwa chukula kwa kumbaka wa sallama agambo muwandi somo umuku wa manyi wa tafsiri ayitwe bwani kathiyo rahmahullah ya ganti ayo aya jimula ba wajimulila asulun kabirun chukulo chinene nyo kita asi bi rasulillahi wa sallam mkubiru mbaka wa sallama fiyafa fiyakuwalihi mbigamu bie wafahalihi nimbikulwa bie wahawalihi nimumbeiraze chukule ichu ala asulu kubani mbaka wa sallamu mungu vila mbiyo na mbiyo nabiyo atagide mbiyo nabiyo atugami mbiyo nabiyo akoze mkujia kwa singa waze waluo mjuli zoblaga kia ikina kubani ya chikola na hindi chiri mungole mbiyo inakubela nga tumukola tumujia kutuke nga tumungu vila mbiyo wakana ya tumungu vila mbaka wa sallamu kiri wagumwe hili vigamu bi hili vila giro bi alayhi sallamu mbiyo tuzida tumere nga tumukola tajuki na muhadithi ya gama chie kiba ziziza chomu chileke watu ya gama wanga cho chaziza shina kulekewa kulekewa nija atulagi ndetu chukulo kusina kusobozi
oyina obusobozi kukyo kikole, tolina obusobozi kukyo ekikuyiseeko, kikuyiseeko oba nga tekikuyiseeko tahwiina kukirengeza bulengeza nti sunna busunna. Ekyo kiba kikuyiseeko okulengeza bulengeza tekirina mugaso, sunna busunna. Ati kati ate ekyo oba wiki ennyini ogenda kufuna omusango nankuwadde sikyawatteeka, nankuwadde sikyawatteeka, oba ojja kufuna omusango singa oba kikakanyiza bukakanya bwoti. Niba kiba kikuyiseeko nti sirina busobozi owulidde, oba kikuyiseeko nti sikyawatteeka naye nga tukikakanyiza, ensonga ndala nekyaziyiziza omakasana kyeyaziyiza ekyo tulina okukireeka bulesi. Ebimu ku byeyaziyiza kye kino ky'okutiisa omusiraamu, kuba nina omusiraamu n'omwama oli agamutiisa, omusiraamu n'omusongamu ekintu ekyokumutiisa, omusiraamu n'omukulembera emukanga, omusiraamu ekyo kiharaamu. Kabenga obadde osaaga, obadde tosaaga, mafaasala mayagaana osi ensonga osaaga oba tosaaga, tokola nsonga yonna erimu okutimula omusiraamu omutima, tokola nsonga yonna erimu okuteeka omusiraamu mu kutya, tokola nsonga yonna erimu okutiisatiisa omusiraamu kakibenga osaaga obanga obadde tosaaga. Kabenga muganda wo muzaali omu nnaku bbeere erimu, muzaali omu nnamu maka gamu, tokkiriza okubeera nga okola ekintu kyonna ekimukanga oba ekimutiisa. Baganda ensonga tugenda tukiteeka ku ssira. Abantu bangi bafuna omusango mu nsonga eyo, hadiisi egaana sanga olinga atiisa musiraamu munne, amukubira essimu emutiisa, n'engombe enyini ebiri amabayaga n'engombe enyini emmotoka be ngombe mbere kwangu ikangu mbere kwangu musiraamu nno bolabanga tukyetaagisa kumukubira ngombe engombe gireke, bolabanga kyetaagisa omukubira ngombe engombe gikuba ate mu mbeera esinga okubeera ennungi. Naye n'okuba engombe ng'omuntu kukama gyona kugwa eri mu ttale olidde abamu bakola fujjo, okuba bayikosa fujjo, naye manya nnyo buli watiisa omusiraamu n'omukanga oba ofunye omusango, oba ofunye omusango. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.